Lisangibwe Nabbingo mu tawuni kanso y'Ekyengera eriludde nga liriko enkaayana wakati w'abooluganda okuli Lawrence Kiggundu ne baganda be nga bano baagala ligabanyizibwe buli omu afuna omugabo gwe. Omusika Kiggundu kye yali yagaana ng'agamba buli mwana kitaawe yamuwa omugabo gwe. Enkaayana zino zawaliriza enjuyi zombi okuddukira mu kkooti okufuna obwenkanya kosa n'okwekubira enduulu mu maka g'omukulembeze w'eggwanga era emirundi mingi bano bazze nga batuula okugonjoola ensonga zino wabula ne balemu okukwatagana. Bibadde bikyali bityo ne wabaawo biweetiye ebyaleeteddwa ab'oluganda abagugulana n'omusika Kiggundu ku lunaku lw'e Sande ne batandika okusenda ettaka lino n'okusala emiti egiririko. Ab'oluganda bano nga bali wamu n'abadiministireeta baabwe bategeezezza nti kkooti yalagira okugabanya ettaka lino nga y'ensonga lwaki bazze okuteekesa mu nkola ekiragiro kya kkooti era balekwezemu ku mpapula ze bawandiikira be kikwatako ku nsonga eno. Ng'ekitulesikuwa n'okutemaatema ebintu by'omugenzi bye yaleka nga twaweereddwa obuyinza okujja okubitemaatema buli omu afune omugabo gwe. Era wano ekikolebwa wano kyakuteeka mu nkola obuyinza bwe twajja mu kkooti. Abatuuze bo babadde bagoberera ebigenda mu maaso era waliwo n'abagufudde omugano okwetwalira ku miti egibadde gisaliddwa okwefunira ku nku ezaafuuka ddaaka ku muggwanga. Mukyala w'omusika Kiggundu Lawrence nga ye nannyondo Sarah Kiggundu agamba omusango gubadde guli mu kkooti kyokka naye yalabidde awo ziweetiiye nga zitandise okusenda ettaka lino. Tetwabitegeddeko lwali ku makya saa oba yali mwemu oba 12 kitundu oba emu kyesijjukira bulungi. Mwami wange yalina abaana nga batuteye entema nga wali nga bayola ebisubi ow'okusiga agenda okutuma emabega nga alutunula alaba abantu ne babagoba abaana n'omwami wange ne bamukuba amayinja n'adduka n'embaga ne bayingira mu nju. Ono agamba essaawa zino tekyasobola kuva mu nju olw'abantu abaleetebwa ku ttaka lino batamukkiriza kufuluma wabweru era emirembe gyonna gyamuggwako dda. Okuva ku lwokutaano okutuuka kati olwokuna bwe bajja baabayimiriza ne bukyenkya ne badda ku lwokutaano okuva ku lwokutaano tetufuluma. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Patrick Onyango aliko byatangaziza ku nsonga z'ettaka lino. Law authorities, court, state house and corruption unit, Honorable Minister Mayanja nga bono okunoonyereza kwabwe kulaga nti bano bateekwa kukola ki okutuula wansi n'okugabana ebintu bataka. Shafiki Gali Wango, BBS Terefayina. Bwe tweyongerayo bannamagye abalwanira ku mugga Katonga balaze obwennyamivu olw'obu